Zagenze okwera saawa 3 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero nga Ambiance Club e Bukesa ekubyeko oluvannyuma lwa bannabuddu okuwangula ekikopo ky’amasaza nga baameze Buweekula goolo 2 ku bwereere. Eno abayimbi abaakulembeddwamu Afrigo Band ababeerayo buli lwa mukago olusooka mu mwezi nga bali wamu n'emisa kisemakula baabakubye oluyimba ku luyimba ezaabakyamudde era bangi tebaasigadde mu butebe n'entuuyo ne zibayitamu. Aba Afrigo baayimbye kumpi ennyimba zaabwe zonna okwabadde empya enkadde n'eza Ediawe. Akulira bakitunzi era omwogezi wa Ambiance Group of Companies Sara Sebugwa asiimye abantu olw'obuwagizi kubanga bazze mu bungi n'ayozaayoza ne bannabuddu olw'obuwanguzi bwe baatuseeko. Buddu bwe waagudde tufunye essanyu lingi nti bannabuddu twalina kye twabasuubiza kwe ggamba entujjo yonna ebadde wano olunaku olwaleero. Asuubiza okwongera enteekateeka ennungi buli mulundi Afrigo lw'ebeerayo. Tugenda kwongereramu ddala amaanyi tubawenga ekisingako buli kaseera. Ate omusumba Patrick Wandera okuva ku kanisa Deliverance Church e Makerere akubiriza abantu bulijjo okwettanira okusoma ebitabo kibayamba okwongera okumanya bye baatamanyi ng'okwogera bino abadde atongoza akatabo ke yawandiise yatuumye Altars That Influence Our Lives. It also comes out very clearly to define some different kinds of altars which go on. There are specific ones, also there are special ones. They are also characterized with kind of places where this can be. Titus Owundo, omusumba w'ekkanisa eno, alambuludde amakulu agali mu kusoma akatabo kano. Kubanga kalimu ebyokuyiga bingi bwatyo n'akutira abantu abaagala okumanya okukasoma abayige nga n'oluvannyuma bakasabidde. Abantu abatambula ne Mukama nga Ibrahimu babeeranga n'ebyoto. Kati ebyoto ebyo omuntu okukyoto omuntu kwakwataganira neki n'ensi y'omwoyo. Nze Ismail Msubuga ne David Tamale ku lwa Bukedde TV.